tukatansewe ti olwalero ngaba training facts medias tetuze feka tuwerekedwa akaba RTB cybers abakugumbya technologies wa wabulanga ku mulundi guno tukuletide top most followed TikTok accounts mugwanga lino elya Uganda kubantu milioni na millions abali mugwanga muno beba na bakutebendera era obutakulyaza amanya tukuletide accounts amakumi atano bweddu wabulanga atali mweno mugambe baba akole nnyo asobola okutuukagana n'omutindo ogwabano be tugenda okwogerako wabula katukujukize mu mwaka ogwayita Trending Facts Medias yakutuusako amakumi abiri abaali basinga mu kifo ekyabiri mwalimu Ashakama mu kifo ekyekkumi na mwenda mwalimu Fan Nadi Fred Owens mu kifo ekyekkumi n'omunaana Fizzy Pro 91 mu kifo ekyekkumi n'omusanvu mu kifo ekyekkumi mwalimu Mick Sims Too Funny mu kifo ekyomwenda Rua King Official mu kifo ekyomunaana mwalimu Brisha Kasha UG mu kifo ekyomusanvu Mina the Queen ekyomukaaga Deriki wa Radio nga tabuzeewo mu kyokutaano Road Electra yali waali mu kyokuna Aviata 373 mu kyokusatu Amito mu kyokubiri yaga Mr. Idiot ne mu number 1 mwalimu Gold VV wabula twebuuza bwe bityo bwe bikyali oba byakyukamu katulabe wa zina accounts boy masavu atera mbede tugenda kutandikira ku namba 5 namba 5 Agusti B ne mitwalo 7 mwena mukakaga mbitano namba 9 Fizzy Pro ne mitwalo 7 mwena mwe 15 mulunana namba 8 Triplets UG ne mitwalo 7 mwetano mukenda mulunana lengera abana gwe boy bachajja banji namba na musanvu amuna ne mitwalo nsanvu mukaga mwe 14 mu bitano namba na mukaga Rema O1 mukyala dokita ne mitwalo nsanvu mukaga mwe 15 mu lwenda namba na mutano V Power ne mitwalo nsanvu mukaga mukenda mbina namba na munya Bria Lilix ne mitwalo nsanvu munana mukakaga mu 10 namba na musatu Aviator ne mitwalo 8 mukenda mu bitano namba na mubiri Ivo Official Nemitwalo 82 1016 ononno nemwe yasoka boyte yalimu nayo olaba akoze nnyo okulaba nga mweno asinga n'abamu kwabo abagirimu eyasoka namba na mwemu Rahim Raise UG nemitwalo 81 1016 boy abayaye baba kasuka namba na Wakiso Dance Kids nemitwalo 81 1016 namba 39 Amito onona se nemitwalo 81 1019 namba 38 Hema Sharon nemitwalo 81 1015 namba 37 Nick Sophie nemitwalo 81 1018 namba 36 Mitty Beauty nemitwalo 82 1012 namba 35 Salam Sika nemitwalo 86 1017 namba 34 Sonic 256 nemitwalo 87 mukakaga mu 10 namba 33 Daniel AFG nemitwalo 91 1017 namba 32 Janice nemitwalo 93 1013 Mina the Queen mukyala Nyanzi Avieta nemitwalo 93 1014 Mixa Nyerere mugure namba 30 Billy Dancer nemitwalo 95 1097 Rico Amination namba 29 nemitwalo 96 mukakaga mulunana Derek wa Radio namba 28 ono mujukire ngaliko mba expendables abasoka kitegeeza wano boy abali wansi nnyo nemitwalo 97 mwekuminya namba 27 Mr. Aim nemitwalo 97 mulwenda bano betugenzeeko ya rabbi ya rasulla mama nyabo katonda jangu ntase alala ba milioni emu biri satu n'okweyongera waggulu boyite mujja mu abali mu mitwalo laba wuno namba 26 Cecily Kamami kanono kolaba kakyala kato kana kato nnyo kasinga agasaga kulu wamu ne gamaza kalina milioni namba bweddu mama nyabo namba 25 Yash Poppy ne milioni namba bweddu namba 24 josechakala josechakala musatu ono alina emiliyoni namba mu mitwalo 10 naye ono mujjukire nti ku lisiti eyasembayo teyaliiko ebyaddala twamunoonya waja nga tetumulaba omusa akoze nnyo n'okutuuka okubeera mu lisiti y'abasajja ababedde buno obudde obugalo bwa josechakala buliwo bannange
okutuuka okuba ng'asibaganye ne Miki essaawa zino omusajja aba akoze nnyo ne Miki alina emiliyoni emu mu 110 wawawa Yaga Mr. Idiot namba 23 ne miliyoni emu mu 110 ono yali tawunyikamu mu 10 eryasookera ddala naye bravo bro boy weebale kukikuba namba 22 Spice Diana ne miliyoni namba mu 110 ono kankubuulire ye female artist yekka mu basajja n'abakazi mu ggwanga aweza akakadde I salute you Spice Diana tugende ngomanyi namba 2 mwemu Grisha Cash UG ne miliyoni emu mu 220 ekitofu Grisha Cash wano wali si walina okubeera kubanga bintu bingi byali ali talented muyimbi ate nga yali badde mugagga ekitufu kyeneebuuza lwaki oli mu namba 2 mwemu ng'oti oteekeddwa okubeera mu namba zino ezisookera ddala naye bravo sister namba 2 Shoni ne miliyoni emu mu 220 namba 19 Akrit Shema official ne miliyoni emu mu 220 kyewuunyisa nti ono akawunti ye esoma Uganda namba 18 Denzel the entertainer ne miliyoni namba mu 400 wawawa Joram Habibi ne miliyoni emu mu 500 mu 17 namba 16 HRH Prince Nelson ne miliyoni namba mu 600 namba 15 Afro Comedy ne miliyoni emu mu 600 bano nno basibagana namba 14 Kato Nicodemus ne miliyoni emu mu 600 weddo ngamba ba followers Fionaisi mu namba 13 ne miliyoni emu mu 700 Music Olylix ne miliyoni emu mu 700 ngamba ba followers Grandison ne miliyoni emu mu 700 basibagana ne Ekeda Donyo no tries to take care of his 54 children Tuduse kukumi erisooka ntegeza most followed TikTok accounts mu ggwanga wano boy nkusaba zibula amaaso laba nnyo ogenda kwewuunya abaana boy bakola Brina Slimbe mu namba 10 ne miliyoni emu mu 800 Rotata Mbuze Resco mu kifo ky'omwenda ne miliyoni emu mu 900 obugalo Fanny Nadi mu kifo ky'omunana ne miliyoni zibiri wabule okuva emabega ono yali mu kyafo kya 19 mu mukundu obugalo bannange boy weebale kucapa weebale kukola weebale kuteeka mu lyanyi wawawa This is the genuine reason as to why you are still poor. Ensonga lwaki akusingako edajja mu maiso nga akusingako eri nti amaadi we gagwira ife abantu batuli kulowooza ku kwida mu nnimiro kulima kusimba ebirime nga w'obibona aye weena ojaba olisigala mu nnumba oma mu nnumba yo ng'oli simba ebinaakulira mu myezi omwenda That's all. Brinan Baby mu kifo ky'omusanvu ne miliyoni zibiri mu 700 mujjukire mbe expendables emabega wabula akyalemedde ku ndaayi STKA mu kifo ekyomukaaga ne miliyoni zisatu mu 300 Stacy ne miliyoni zisatu mu 700 bweddu mu kifo ekyokutaano Goldivivi muganda wange muganda wa Goldivivi walimu mbe expendables nga gwe namba emu leero boy nga bakusudde ne miliyoni zinyamu 110 naye weebale bravo RTB Cyber abakugunde tekinologiya bakuze okunoonyereza Goldivivi yeya ddala yasinge mu nsi eya Kenya takyasinga wano mu ggwanga eya Uganda wabula asinga Kenya Clap when she walk. Clap when she Number walk. Five. Rico Aminations ono na ina account si bili nebola beno mbede aina millions nya
mwemitwalo amakumi atano obugalo bwa nange. After all, she is a nande mu ono teyetagira ddala wadde okusasula ekikumi mu restaurants ezamanyi oba mu hotels ezamanyi mu ggwanga wano, kubanga ebyaddala fulaka y'eggwanga lya Uganda agikwasizza amaanyi. Bamuyita Angela Sama Namubiru ne millions mukaaga bweddu, walayi ebyaddala yasinga. Ono gye nvudde we ne watuuse, nja kugamba ekintu kimu nti abadde Katonda. Bambi mwebale muteyamusaala ayogayoge Angela Sama. Kankubuulire nti bangi bamuvumanga okuba omuddugavu ekisirinza, naye wabula kye kimukoledde ssente n'okumutuusa waali buno obudde. Abaddugavu mwongere kuba babulaaka, mwongere kuddugala, mwali esizene oyiro boyi. N'olw'ensonga webale ka folo, ka subscription, ka comment, ka like, walayi bambi mwebalire ddala. Tusisinkane mukaddako. Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu omulokozi w'ensi eno anaatera okudda. Abankuumire, mweraba.